السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندرز الله نتسالي نبي محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تباني رزم جفتني جوم كسا. أهلا بكم يا طلاب العلم. تباني رزنيو أبازوك بانت مويجيرزا أماتيكا الديني يموي. حديثي إليكم في هذا المكان سيدور حول فضل العلم. ansubire nti tujja kuba twejjukanya obulungi bw'okusoma. Fe abakuze emyaka twegomba tuddeyo tubeere bato nga mmwe, era ne tugaa nti singa kyakisoboka omuntu okudda obuto nange nembaako mu myaka gyammwe, nam oba mukulu munnange seekakasi mulabyawo, naye yeegomba singa afuuka mwana muto nga mmwe munansonyiwa okubayita abaana abato, kuba abali wansi w'emyaka ameka ffe tulaba nga bato nnyo. Twegomba singa tuddayo naffe tubeere bato mu myaka egyo gye mulimu, gye tuyita emyaka egya zaabu. Emyaka gye mulimu zaabu gye mulina, naye ekyembi ekyokusaalirwa bangi jja ababeera ne zaabu naye nga tebamanyi nti balina zaabu. Zamanu lquwa, zamanu lfutuwa, zamanu laqli. Emyaka gye mulimu myaka gy'amaanyi, myaka gya buvubuka, myaka gya magezi, myaka ebizibu bitono, kuba batono nnyo mumwe wano be basaba school fees, batono nnyo mumwe wano be basaba emmere awaka, batono nnyo. Kitegeeza nti ebisumuluzo bya irimu, amakubo agasobola okubatuusa ku irimu mukola ki? Mugalina. Naye ate wala tusaluna yaumaidhin thumma la tusaluna yaumaidhin, Allah agenda babuuza ku kyengera. Kyengera kye mulina kyamaanyi, kyengera buli mugezi akyegomba, Allah agenda kibabuuzaako. Era mumanyi hadith eyava ku ekitibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yus'ala an arba. Ebigere tebigenda kujjulukuka ku lunaku lw'enkomero okutuusa nga obuuziddwa ebintu bina, naye ebintu ebina wa an shababihi, Katonda agenda kukubuuza ku buvubuka, wabukoleramu ki? Kiseera ky'amaanyi, kiseera amagezi geesera bwesezi, ekiseera buli kyoyagala osobola okikola, ne bwosalawo osule mu kitabo osobola okisulamu, ne bwosalawo oyimirire ekiro kyonna osobola. Naye bambi ekyokusaalirwa ekiseera ekyo mukigayaalira ne mudda naharahu amullahu fi batala wa lailuhu wa naumuhu fi llaili bi'sa alhala. Ebiseera ebyemisana omuntu nabimalira mu bintu ebyobwononefu, ate neyeebaka mu mbeera embi. Nolwekyo kiseera mukitwale nti kikulu, musome nnyo. Ekyo kyonna Katonda kyabakwanguyiriza. Irimu ya ddiini gisome nnyo, ejja kukugasa. Irimu yansi gisome nnyo, naye ate gwe asoma irimu ey'ensi, amagezi genkuwa islahu niyatak, islahu niyatak, niya girongoose. Irimu eyo ey'edduniya omuntu bw'agyeyigiriza, emuyambe ku nsi ne ku akhira, ebeere ya mugaso eri ensi ye, eri ye n'eddiini ye n'ensi ye,
irimu eyo efuuka ibada, kubeera kukola ki? Kusinza Allah. Nolwekyo irimu gye tubakubiriza okusoma, irimu abamanyi b'obusiraamu bagiteekulamu emiteeko ebiri: farudhu ain wa farudhu kifaya. Waliwo irimu nga tteeka buli musiraamu agiyige, era omusiraamu bw'atagiyiga afuna omusango amaama Allah fil akhira. Yeyo irimu ekwata ku bintu byonna ebikakatako mu ddiini. Inda alhaja, mu kiseera ky'obwetaavu bw'okuteeka mu nkola ebintu ebyo, omusiraamu alina okumanya kaifa tusalli, osaala otya kasita esswala ekkakatako, zaka bwekakatako olina okumanya zaka, hijja bwekakatako, oyingira mu bufumbo olina okumanya ebikakatako mu bufumbo. Ebyo temukyabifaako. Bavubuka abalenzi n'abawala, wajibaat, ebyo byonna wajibaat. Waliwo ebitukakatako mu bufumbo tubimanye. Era mu maaso ga Allah tabaraka wa taala, mwana wange omulungi ali wano ampuliriza, togenda kwekwasa tinze nagayaala ng'osaala bubi. Tomanyi bwe bafuna wuzu, tomanyi bitaswala, tomanyi kusiiba, tomanyi mpaji za kusiiba, tomanyi bikakatako, tomanyi mustahabbat, tomanyi makruhat. Allah tabaraka wa taala sayasaluka amaamahu, agenda kubeera nga akubuuza lwaki wagayaala, naddala ku mulembe guno. Omulembe guno tewakyali kyakwekwasa. Irimu esoboka okugiyiga kuba bamashaikhi webali bangi. Biimkanika osobola an tadhhaba ilaihim wa tasalahum, kugenda eri abamanyi n'obabuuza. Naye olyekwasa ki? Amaama Allah yawma alqiyama, maaso ga Allah ku lunaku lw'enkomerero. Fima akhta'ta fihi, mu ebyo bye wakola ensobi, ogenda kwekwasa ki? Ogenda ga nti anze nali simanyi. Ng'ate bw'oba tosobola, biimkanika osobola okukubira abamanyi essimu n'obabuuza. Buli kyonna kisoboka. Internet, omulyango gw'okuyiga guli mafutuul. Oteekamu kyoyagala n'obuuza ne bakwanukula. Newankubadde nga internet tetukubiriza bakyali baana bato kugikozesa abatannekakasa mu irimu, kubanga internet saifu dhu haddain, kitala kiina obwogi bwa mirundi emeka. Eno kisala n'eno, kirimu ebirungi n'ebibi. Abantu abatasobola kwawulawo, oli bw'anaateeka mu internet ejja muleetera ebintu yasuubire nti bituufu, oluusi ebimu nga si bituufu. N'olwekyo baddu ba Allah abalungi, temugenda kwekwasa. Abamanyi webali, amakubo g'okweyigiriza gali mafutuh, maggule, osobola okweyigiriza. Maaso ga Allah tabaraka wa taala olyekwasa ki? Saawa eno nga wasaala esswala ezitaliiyo. Olyekwasa ki nga wasiiba okusiiba okutaliiyo? Olyekwasa ki nga almashaikh, bamashaikh bonna mu byalo baddukayo ne baddawa mu kibuga? Mwe muli mu bibuga, mwe mukulidde, mwe muwangaalidde. Eyo irimu eri farudhu ain, ebikakatako byonna obikole, oteeka okubimanya omusiraamu. Ne wabaawo farudhu kifaya. Farudhu kifaya tujja giteekulamu emiteeko ebiri. Farudhu kifaya tutegeeza ki? Ye irimu omusiraamu nga buli musiraamu temukwatako kugiyiga, wabula idha qama bihi man yakfi saqata anil baqin. Abamu bwe bagituukiriza ne bagiyiga, omusango guva ku bakoze eki? Ku basigadde. Mu farudhu kifaya irimu ey'okumaliriganira, muyingiramu attabahur fil ilm, okusoma ennyo okuguke mu irimu. Abantu mwenna tekibakakatako muyige nnyo ilmu lhadith, obeere alim bil hadith, abuuzibwako mu hadithi, omanyi turuku lhadith, amakubo ga hadithi, alhukmu ala lhadith, okulamula ku hadithi, obeere nti omanyi ilmu ljarhi wattadil, irimu ekwatagana ku basajja ba hadithi,
tyonagibwako hadithi ebyo abamu singa ebakuguka singa baba bakuguse irimu eyo baba batumalidde. Ekyomukisa omulungi mu Uganda wano tubalina abawerako abakuguse irimu eyo. Mahad Bilal al-Islami Kakiri eriyo Sheikh Zakaria Abdul Nur, toyina Sheikh Isa Kakembo ne bama sheikh abayizi bangi nnyo ab'omulembe guno bettanidde irimu eyo. Kati mmwe tekibakakatako buli muntu yenna nti akuguke hadithi. Usul fiqhi, kumanya usul fiqhi الطرق الموصلة إلى الأدلة وكيفية الاستدلال بها وحال المستدل. usul fiqh tegeza makuba agakutuusa ku adilla ku bujulizi n'engeri gy'obwesembesa, ani abwesembesa, tubwesembesa ddi, gye tuyita usul fiqh. Tekiri nti buli musiraamu alina okukuguka, wabula abamu bwe bakuguka mu irimu eyo baba bakoze eki, batumalidde. Omwo ne mubaamu ne mufarudhu kifaya, irimu etukakatako ngaffe abasiraamu eyo etuyamba ku byensi. Irimu etuyamba ku byensi, farudhu kifaya, farudhu yakumaliriganira. Kyekyentegeeza ku byensi nti abasiraamu abamu singa bayiga obusawo baba batumalidde. Fenna tetujja kusoma buki? Singa bayiga handasa, engineering, baba batumalidde. Fenna tetujja kuyiga handasa. Waqis ala dhalik, geraageranyeza ku ebyo byetwogedde. Awo wennyini njagala tutunulirewo nnyo ayuha alfudala nti ate buli musiraamu mu farudhu kifaya, mu farudhu aini, mu irimu eri farudhu aini emukakatako abeere nti agiyiga, buli musiraamu yenna alina okugukayo mu nsi muno ekintu kyonna kyanajjamu ekinagulira magalani, ekinagulira magala eddiba. Musiraamu oteeka okubaako nekyomanyi ekijja okuyamba mu nsi okikuguke, oleme kukaluubiriza bantu, oleme kubeera asabiriza. Kiri farudhu ain, buli musiraamu abeereko kyakuguka. Naye nga ate si nti byonna olina okukola ki, okubiyiga obimale, tekisoboka abadan. Nolwekyo eyo irimu tugiteekulamu emiteeko emeka? Farudhu ain, birimu eyeyawulidde buli muntu, yeirimu ekkakatako ekwata ku bintu ebikakatako mu ddiini yo, eyo eri farudhu ain. Eyeyawulidde ku buli musiraamu abeere nti agiyiga. Mu farudhu ain tuyingizaamu irimu endala, omusiraamu okubaako nekyakuguka, abeere nti asobola okukimanya, akijjemu kyanaalya kuno ku nsi ekinamuyamba, oba okuguka busomesa, oba okuguka oba okuguka bulimi, oba okuguka busawo, oba okuguka oteeka omusiraamu okuba nekyokuguka, obeere nti weeyimirizaawo, obeere nti owangaala bulungi kuno ku nsi, ng'ogobera aya Allah egamba wala tansa nasibaka min ad-dunya, teweerabira mugabo gwo ku nsi. Okufuna omugabo gwo ku nsi oteeka okuba nga olina kyomanyi, kyoyiga, n'okikakasa, n'oba nga okikola bulungi, era nga buli muntu yenna akwegomba. Irimu era tugiteekulamu enteekulula endala, mugiwulirize. Tugiteekulamu ilmun mahmuda wa ilmun ilmun mahmuda wa ilmun mahmudun wa ilmun madhmum. Waliwo irimu etenderezebwa nga nnungi omuntu agiyige, era nga bwagiyiga aba wa waggulu. Ne wabaawo irimu omuntu gyayiga ng'eri madhmum, evumirirwa. Obusiraamu tebujagala muntu agiyige. Irimu eri mahmud etenderezebwa yeruwa ma afadaka fi dinika au duniyaka, irimu ekugasa ku nsi oba mu ddiini yo, oba irimu ekugasa fi duniyaka, mu nsi yo, eyebeera ki? Mahmud, etenderezebwa. Kyokka erimu amadaala.
irimu teri muki fi daraja wahida ba'duhu afdal min ba'd irimu emu esinga kuki kujinnaayo ate netubeera ne ilmun madhmum irimu ekola ki evumirirwa si nnungi muntu kugyeyigiriza ekyokulabirako irimu adarraka fi dunyaka wa ukhraka au fi dinik irimu ekukosa kuno ku nsi ekukosa ku nkomerero irimu ekukosa mu ddiini yo fahadha alilm madhmum irimu ekola ki evumirirwa ekyokulabirako mu irimu evumirirwa ilmu sihir omuntu okuyiga okuloga wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa paka wayataallamuna ma yadurruhum wala beegiriza ebyabakosa naye tebyakola ki tebyabagasa tebyabayamba eyo irimu si nnungi kugyeyigiriza irimu ilmu shirik nogenda bakuyigiriza engeri gyokola shiriki bwokola kino ofuna kino bwokola kino irimu sima ilmu lkahana irimu yokulagula eyo si nnungi alilmu biturqi almusila ila alharam okuyiga irimu ekutuusa ku haram irimu noyiga omuntu irimu ekutuusa kubba irimu ekutuusa ku bwenzi irimu ekutuusa ku kulya riba hadha alilm haramun taallumuhu irimu eyo eri haramu omuntu okuba nti akola ki ajiiga era tumala netugiteekululamu kino mukiwulirize nnyo nga tumaze okufuna irimu wa minhu ma huwa hujjatun laka wa minhu ma huwa hujjatun alayka mu irimu mulimu nga irimu hujjatun laka irimu gyoyiga muganda wange omulungi ampuliriza nga hujjatun laka nsonga egenda okukufunisa empeera n'okuyingiza ejjana mu maaso ga Allah tabaraka n'okuba omusiimu oba eyasiimibwa ewa Allah tabaraka wa taala eyo irimu weeri wa minhu ma huwa hujjatun alayka ate nemubaamu irimu gyofuna n'ogiyiga naye ngegenda kukufunyisa musango irimu esoose yeeru wa hujjatun laka ma kana fi lqalbi ye irimu ebeerawa irimu ebeerawa mu mutima irimu bweyingira mu mutima netebenkeramu notegeera Allah notegeera obukulu bwe notegeera ekitiibwa kya Allah tabaraka wa taala notegeera obuyinza bwe ekuwa ekutuma ekusindika okuwa Allah ekitiibwa wa ibadatuhu n'okuba nti omusinza wataalluqu bihi n'okuba nti omwekwatako wataalluqu bihi n'okuba watawakkulu alayhi n'okuba nti omwesigamira ye Allah tabaraka wa taala mahabbatan olw'okumwagala wa ijlalan n'okumuwa ekitiibwa wa khawfan n'okuba nti Allah tabaraka wa taala omutya eyo ye irimu ey'omutima era omuntu bw'aba amaze okufuna irimu ey'omutima fadhaka huwa alalimu haqqa oyo ye mumanyi owannamaddala kyova olaba nti nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam fima maana alhadith amakulu ga hadith emu yagamba basahaba ab'ebitiibwa hadha awanun yurfau fihi alilm kino ekiseera irimu egenda kusitulwa basahaba ne bagamba owekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaifa yurfau alilm وقد قرأنا القرآن وأقرأناه أبناءنا ونساءنا نعم ngerichi irimu jena situlwa mu nsi eggwemu nga ate tusomye Qur'an ne tugisomesa abaana baffe ne bakyala baffe nabbi yabaddamu n'abagamba haulai ahlul kitab bana ab'ekitabo maadha yughni anhum ekitabo kibayamba ki kitegeeza nti abasiraamu bajja kusoma Qur'an bagikuguke bagitegeere bagimanye naye nga tebagikolerako oyo irimu enaaba eweddewo tekyali mu nsi era kyova olaba nti omu kubayogera hadisi eyo yaga nti bwe mba mwagadde nyinza okubategeeza an awwal ilmin yurfa irimu egenda okusooka okuva mu nsi alkhushu okugonda ojja kuyingira omuzikiti
nga bwe tuli wano mu muzikiti naye nga temuliimu n'omu khasha ayina mutima mugonvu gutya Allah tabaraka wa taala. Ani baddu ba Allah muffe wano ayeyawula ne haram namuleka khawfan min Allah? Ani muffe ayinza okwerekereza riba khawfan min Allah? Ani muffe wano tad'uhu mra'a dhatu jamalin wa mansab, ayinza omukyala nga okumuyita nga mulungi wa kitiibwa naga nti inni akhafu Allah, ntya Allah tabaraka wa taala? Irimu ey'omutima teriimu. Kyova olaba nti Hasan al-Basri au ghayruhu, Hasan al-Basri yatugamba al-ilmu ilmani, ilmun ala al-lisani wa ilmun fi al-qalbi. Irimu erimu emiteeko ebiri, waliwo irimu ey'okulimi ne wabawo irimu ey'omutima. Naye yali annyonnyola irimu ey'okulimi naga nti fadhaka hujjatullahi ala khalqihi, eyo irimu ey'okulimi hujjatullahi ala khalqihi, nsonga Allah gyateeka mu baddu be bagiyige abeere nti ababonereza. Mmeka hadisi zemumanyi naye nga temuzikolerako? Aya mmeka zemumanyi naye nga temuzikolerako? Bimeka byemumanyi mu busiraamu naye nga temubikolerako? Eyo irimu gye mulina gye tuyita ilmu ala lisan, ilmu ey'olulimi. Ne wabaawo ilmun fi lqalbi, ilmu nga ye mutima. Fadhaka huwa alilmu nafi', eyo nno ye irimu egasa. Omuntu ng'alina irimu ya mutima n'amanya nti kino Allah kyayagala. Kyova olaba nti Imaamu Shaafi mimma nuqila anhu, ebimu ebigambo ebyamugibwako, wayuktab mimaa'i dhahabi walfidda, biwandiikibwa n'amazzi ga zaabu ne feeza. Tusaana tubiwandiike n'amazzi ga zaabu na feeza, oba na bwino wa zaabu na feeza. Imaamu Shaafi yagaa nti laisa alilmu ma hufidha walakina alilma ma nafa. Si irimu nti eyo yeyo omuntu gyakwata, wakwata Qur'ani, wakwata hadithi 15 oba mutwalo, wakwata mutuna alilmiya, ebitabo bya matini. Wabula irimu yeyegasa. Kyova olaba nti abamanyi bagamba nti abamanyi nam babatekululamu emiteeko ne bagamba min alulama mulimu abamanyi abagamba ka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nga Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mulimu ilmu ala lisan, irimu ey'olulimi, ne wabawo ilmu ala alqalb, irimu eyaki ey'omutima. Eyo irimu gye musaana okuba nayo. Era baali bagireeta ne bagamba nti innama yakhsha Allah min ibadihi, innama yakhsha Allah min ibadihi man alulama, abatya Allah mbaddu be bamanyi, abamanyi ekitiibwa kya Allah, abamanya nti Allah alina amaanyi, abamanya obukulu bwa Allah ne bamutya. Eyo irimu nno egasa. Kyova olaba nti bamanyi batuuka n'okugamba ayuha al-ikhwatu al-afadil, bagamba nti kullu man asa Allah fahuwa jahil, buli yenna ajemera Allah abeera, buli yenna ajemera Allah abeera ki? Ekyo mmwe muba mukivunula. Fahuwa jahil, abeera muki? Abamubuyabuya. Buli ajemera Allah tabaraka wa taala. N'olwekyo irimu eno bwe tuba tugiyiga tufube nnyo giteeka mu nkola, tugezeeko okugyeyigiriza, tugiteeke mu nkola, tubeerenga as-salafu salih, abamanyi abakulembera min ashabi rasulillah sallallahu alayhi. Bwe basomanga ku nabbi lam yatajawazu 10 ayat, tebasukkanga aya meka, naye baga fata'allamna al-ilma wal-alam fata'allamna al-ilma wal-amal, tweyigiriza irimu n'okukolerako. Tebasukkanga aya 10 ne beeyigiriza ebigirimu min al-ilmi wal-amal, ebyo kumanya ti aya n'erimu kino na kino, ne byebeteeka okugoberera babikolereko nabyo ne babiyiga mu aya 10, ne babanga bagatta wakati w'ebintu bibiri, al-ilmu wal-amal. Bagatta wakati wa irimu n'okukolerako ebyo bebakoze eki. Naye ffe tutuula mu irimu. Kyova olaba nti kassamu nam, bino byebigambo byembadde njagala okubagamba. Ibn Taymiyyah byeyagamba, abamanyi alimun billahi wa bi amrihi, alimun billahi laysa aliman bi amri llah, alimun
biamri llah laisa alimun billah. Waliwo amanyi Allah amanyi ebiragiro bya Allah, newabaawo amanyi Allah naye nga tamanyi biragiro bya Allah, newabaawo amanyi ebiragiro bya Allah naye nga Allah takola ki. Kati amanyi Allah n'ebiragiro bye ye mumanyi omujjuvu, amanyi hududahu wa ahkamahu wa shara'iahu, amateeka ga Allah, ensalosalo z'amateeka ga Allah nazigonderera nazigoberera, ate nakolera ku ebyo byamanyi. Oyo yeddaala erisooka ery'omumanyi. Newabaawo aliman billah laisa aliman bi amrihi, waliwo amanyi Allah naye nga ebiragiro tutabimanyi. Ye Katonda byayagala abiteeka mu nkola, naye nga ne Quran tazimanyi gisoma, ne hadithi tazimanyi, naye nga ye bamuga nti kino Katonda kyayagala. Wadhaka n'oyo abeera mumanyi. Kyova olaba nti mubigambo ebyagibwa ku Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, yaga nti kafa bi khashyati llahi ilman wa kafa bil iqtirar billahi jahalan. Kimala bumazi okuba nti omuntu atya Allah, ekyo kyayina kye tuyita okumanya. Ate al iqtiraru billah, al iqtiraru okweyibalira ku Allah, newankubadde oyina diguli ezenkana zitya naye nga mwana wattu amateeka ge togateeka mu nkola, hatha jahal. Obwo bwebutakola ki? Bwebutamanya. Obumanyi owokusatu aliman bi amri llah, amateeka agamanyi yagasoma, hududullah, ensaloso z'amateeka za Allah azimanyi, naye nga talina kyateeka mu nkola. Fadhaka jahil, oyo abatakola ki? Tamanyi. N'olwekyo irimu gye tubakubiriza okuyiga, munoonye al ilmu nafi. Irimu eyamba ekugasa ku nsi ne ku akhira. Irimu ekuteeka mu mutima okutya Allah tabaraka wa taala, omutima n'ogulongoosa, n'omanya ebiragiro bya Allah, n'omanya hudud Allah, ensalosalo za Allah, n'omanya shari'at Allah, amateeka ga Allah, n'obeera nti ogateeka, n'obeera ng'ogateeka mu nkola. So si kusoma n'okola ki? N'olekaawo. Mwenna mumanyi awwal man tusa'aru alayhim an-nar yawm al-qiyamah, al-hadith fi sahih Muslim, abantu abagenda okusooka okkumwako omuliro ku lunaku lw'enkomerero mulimu omusajja yasoma irimu n'agisomesa, naye Katonda agenda muleeta amulage ekyengera kye, naye amubuuze madha amilta, kikye wakola? Agenti irimu nagisomesa nengisomesa n'abalala, amuge nti yuqala qari alim, baga nti oli mumanyi, oli musomi. Oyo fayumaru bihi fayushabu ala wajhihi thumma yulqa fi nnar, bagenda kulagira bamukululire ku kyenyi kye, oluvannyuma bamusuule mu muliro. N'omusomi wa Qur'ani bw'atyo, n'asaddaaka bw'atyo, wahakadha. Baddu ba Allah abalungi, irimu eno gye tubakubiriza okusoma erimu rutabu amadaala, nga amadaala irimu esinga irimu zonna ilmu tafsir. Irimu ekwatagana gye tuyita ilmu maadha? Ilmu tafsir. Lwaki irimu tafsiri yesinga byonna? Kubanga ekwata ku kuyiga ebigambo byani? وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على سائر خلقه. الله obo enkizo obo bulungi obo okusinga kw'ebigambo bya Allah ku bigambo ebisigadde kyenkananga Allah bw'asingira ebitonde bye. Abasiraamu obudde obusinga mubuwe Qur'an, mugisome nnyo, mugyeyigirize, mumanye ebigirimu, mujja kwesiima fi dunya wal akhirah. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'an erungamye erisinga kuba kituufu, kiba kisinga kuba kyawagulu, kuba kisinga kirungi. N'olwekyo Qur'an teri mu irimu ze tusoma ez'obusiraamu ajalla minu, kisinga Qur'an. Era irimu zonna ze tusoma zikhadama Qur'an. Toyina irimu gy'osoma etaweereza Qur'an, abada eyo teriyo. Mu busiraamu, irimu z'obusiraamu, lwaki osoma nahawu, lwaki osoma balagha, ebyo byonna biyamba kutegeera Qur'an.
lwaki osoma sarf ebyo byonna bikuyamba kutegeera Quran. lwaki osoma hadith kuba hadithi shariha zinyonyola ki zinyonyola Quran. era obugayaavu ekintu ekibi kye tusinga okukola omusiraamu n'abanga afaayo nnyo ku irimu ezisigadde naye nga Quran tagifaako. irimu ezisigadde zinakuyamba ki nga totegedde Quran? irimu ezisigadde teziyinza kukuyamba ya akhil karim. obudde buweeyo obusinga butegeere ki. abamanyi abasinga bejjusa mwenna mumanyi bulungi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah bwe bamusiba mu kkomera e Misiri omulundi ogwasembayo, mu bimu bye yejjusa ebiseera ebyo yabiwa Quran ebisinga obunene. naye omu n'okuba nti yawandiika mu buli irimu yejjusa n'aga nti lwaki obudde bwange saabumalira ku Quran? kuba erimu kunuz amawanika, erimu asiraru ebyama bingi. aya emu singa Katonda akuggulirawo n'ogitegeera obutegeevu bw'okukitegeera, afaadaka ekuyamba ebintu bingi fi dunya wal akhira, aw afadatka fi umurin kathira fi dunyaka wa ukhrak, ejja kuyamba bintu bingi nnyo ku dunya ne kuki ne ku akhira. ilmu tawhid, ilimu yokwawula Allah yamba kuki yamba ku tafsir ku Quran, fiqhu, hadithi, sarf, byonna ilimu esinga ziyamba ku Quran. thumma ilmu alhadithi, bwe mumala okutegeera Quran muyige nnyo hadisi za Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. kubanga Nabbi era yatugaa nti mbalekedde ebigambo bimeka, temujja kubula ma tamassaktum bihima, ebbanga lye munaamalanga mbyekutteko, naga nti kitaaba Allah wa sunnati. mbalekedde Quran, mbalekedde naki ne sunna. sunna ze zinyonyola Quran. sunna tezikoma kwezo, ate ziyina n'amateeka ageetongodde nga tegali muki mu Quran. sunna zatusuusibwako a'lamu nnasi bil Quran, atusinga okumanya wa huwa rasulullahi. Imaamu Shafii mugambye ebyamugibwako yagaa nti buli kyonna Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyeyayogera fahuwa mimma stambatahu min alquran, kyekimu ku bintu byeyastambata byeyanjuluza ng'abijja mu Quran. kitegeeza nti Quran tugifeeko nnyo, ate tufe kuki ku hadithi ezitula. hadithi kitegeeza kanyingize mu hadithi ne siira ebyafaayo bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kitegeeza omuntu asinga obujjuvu mu bitonde byonna, mu buli kitendo kyonna eky'obujjuvu, Nabbi Muhammad huwa raqamul awwal, ye namba ekola ki bishahadati almu'minina wa ghairi almu'minin. ekyo kiriko obukakafu obw'abasiraamu n'abatali baki. akmalu nnas khalqan wa khulqan wa aqlan, yasinga okuba omujjuvu mu bantu bonna, empisa n'obutonde n'amagezi, wa fi kulli shay. era kyova olaba nti waliwo atali musiraamu, oba yali mu America oba yali muki, yawandiika abantu abawaggulu abasinga yasookera ku Nabbi Muhammadi. kati naam, Allah gwe yatugamba nti wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mumugoberere mujja kuŋŋamya. lwaki hadithi ze tetuzifaako nnyo okuba ntuzeyigiriza, tuziyiga, tuziteekako nnyo essira. thumma ilmu al-aqida, oluvannyuma tuyige aqida eyo ngazi. olina okumanya aqida entuufu kwonootambulira mu busiraamu bwo, weesambe osobole okusoma. bw'oba osoma ate aqida, tukubiriza osome kutubu ahli sunnati wal jamaa, ebito byaba ahli sunna ebiri ku nzikiriza entuufu. kubanga Nabbi waffe Muhammad ebibinja yatugaa tugenda kwawukanamu ebibinja 7 mu bimeka ya jamaat al khair? munziremu kulluha fi nnar, byonna bya muliro illa man kana ala mithli ma ana alayhi alyawm wa ashabi. agenda okubeera kiringa ekyo kyendiko olwaleero ne basahaba bange abali ku nzikiriza entuufu. Nabbi gye yalekawo ne basahaba beba ahli sunna, balina amannya mangi,
bayite ahlu sunnati waljamaa, bayite altaifatu lmansura, bayite alfirqatu najiya, bayite ahlu lhaqi, bayite assalafiya, bayite ahlu lhadithi. ago gonna manya gategeeza ekintu kimu naye nga kitegeeza alladhina hum ala tariqati rasulillah wa tariqati ashabihi assalima min alshahawati washubuhat, abali ku kkubo lya nabbi muhammadi, abali ku kkubo ly'abasahaba eritaliimu shahawati wa shubuhat. Shahawat okwagala kw'omutima, shubuhat okubuzaabuzibwa kwokwagala kw'omutima. kuba omuntu ayinza okusoma hadithi n'afuna okubuzaabuzibwa n'azuulawo. tosuubira nti ebibiina byonna ebyabula lwaki byabula min ajili shubuhat. era omuntu kuno kunsaabula min ajili shahawat, bwayagala nnyo ensi haramu ajja mumulya, nga bwe mumanyi aya egamba zuyina linasi hubbo. bwoyagala nnyo shahawati z'ensi ojja kubula, otuuke nozinoonya mu makuba agatali ki halal, ozinoonyeze mu makuba aga haramu. ate bwoyagala ennyo bwofuna shubuhat, mwe mulowooza ebinjira ensavu mu ebibiri byonna ebyomumuliro bisababi maadha dallat, lwaki byabula min ajili shubuhat. era byonna bwonaabireeta bajja kuleeta qur'ani basome ne hadithi. naye mwana watto ngaowekitiibwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti mu luse oba mu lunyiriri lw'omuntu oyo mugenda kuvaamu abantu nam yaqrauna alqur'ana nam nga basaala nnyo, basinza nnyo. omu mumwe ayinza okunyooma okusaala kwe kwabwe n'okusiiba kwe kwabwe. yaqrauna alqur'ana la yatajawaz hanajirahum, nga basoma qur'ani nga naye tesukka mu masaabiro. yamruquna min addin kama yamruqu sahm min arramiya aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna fi qatlihim la ajran inda allah liman qatalahum yawma alqiyama. basoma qur'ani, basaala nnyo, naye qur'an tesukka wano. amakulu la yatafaqahuna fi maani alqur'an, amakulu ga qur'an tebakola ki, tebagamanyi. ilmu laqida gisome nnyo, weekwate ku nzikiriza entuufu. ate gwe bw'oba oyagala okuba aradda ashabu shubuhat, ayanukula abo ebinja byonna ebyo ebirina shubuhat, olwo osome ilmu lfiraq almilal wannihal, ekwatagana ku nzikiriza, ekwatagana ku bibinja ebiri mu busiraamu n'amadiini amalala. omanye nti bano baava ku kino. nam kadhalika nufassilu layati waltastabina sabilu almujrimin. aya attotola allah ekkubo lyabonoonefu lisobole okukola ki, libeere kiriya, lyeyoleke, osobole okuliraba. ebyo toyinza kubituukako okugjako nga aqida ogisomye nnyo, osomye firaq al adiyani, enzikiriza, nomanya lwaki abanaswara babula, abayudaaya lwaki babula, ebidiinidiini bingi tobimalayo. nolwekyo baddu ba allah, ebirimu nkulu nnyo ilmu laqida, okumanya allah, okumanya byoteekeddwa okukkiriza. eyo irimu nkulu nnyo abasiraamu tugiyige. netugenda ku ilmu lfiqhi fi ddin. ilmu lfiqhu fi ddin, fiqhu kitegeeza ki annidam alladhi yasiru alaihi alabd fi dunyahu, program kwotambulira kuno ku nsi ye fiqhi. kyova olaba nti byonna byokola kuno ku nsi fiqhi eteekwa okubaamu nga fiqhi. lwaki eyaffe ey'obusiraamu yesinga? kubanga biwahi min allah, ya bubaka bwava wa allah, ng'ezimbiddwa ala al adala. obusiraamu fiqhi ey'obusiraamu ezimbirwa ku bwenkanya mu buli kintu kyonna, fi libadat bwenkanya, fi lmuamalat bwenkanya, fi siyasa bwenkanya, fi lqada bwenkanya. fiqhi ey'obusiraamu kyova olaba nti mu nsi yonna bawandiisa amateeka, naye teri mateeka genkana ga fiqhi al islami. era bw'oba oyagala okuqarana, bwekwata constitution ya uganda wano, olete n'ebitabo bya fiqhi, otandika okugerageranya, ojja kulaba ng'amateeka ga fiqhi gawala nnyo, gazimbirwa ala almaslaha. qaida esinga obukulu mwenna gye mumanyi oba gye mwali muwuliddeko
jalbu lmasalih muqaddam ala dar'i nam alislam jaa lijalbi lmasalih wa dar'i almafasid. Obusiraamu bwajja kutuleetera migaso ebiyamba abantu. Obusiraamu bubiragira era bubikubiriza era nebibateerawo. wa dar'i almafasid ebiyamba abantu obusiraamu bubigoba. Fiqhi kwe yazimbirwa, obusiraamu bwazimbirwa fiqhi lislami ala lurfi ku urufu nam okusinzira kalicha z'abantu. Era fiqhi lislamu nega nti kalicha ntuufu abantu bazibeereko, naye awamu nekyo fiqhi neteekawo akalombolombo akaga nti kalicha bwekontana naki n'obusiraamu eyo nga mukola ki. Newajja wano e Uganda enkayana nnene nnyo okufukamira afe nze nyinza obutafukamira kalicha ya busiraamu si ya busiraamu. Nosanga abamanyi abamu nga bakasi mukingi baga nti eyo kalicha mbi mugireke, nosanga abanga baga eyo kalicha yaffe. N'abawarabu bakola ki? N'abawarabu balina kalicha ezaabwe, ffe batuleke. Omwana ayimirira atya ku kitaawe akola atya, naye ffe tetujja kutunuulira ebyo. Bweba kalicha nfu nga tukola ki? Bweba kalicha nfu nga tukola ki? Obusiraamu bwazimbirwa ku urufu, ku kalicha. Ahkamuha fiqhi lislami ahkamuha au ahkamuhu tataghayyar, amateeka gakyukakyuka okusinzira ku mbeera n'ekifo naki aga fiqhi lislami. Kyova olaba ti alfiqhu lislami fiqhi y'obusiraamu saliha likulli zaman wa makan. Fiqhi esaana buli mulembe ne buli kifo. Fiqhi mugyeyigirize. Fiqhi yekulamula nga oli wekka. Fiqhi yekulamula nga otudde wano. Fiqhi yekulamula nga oli ne mukyalawo. Fiqhi yekulamula nga oli ogula. Fiqhi yekulamula nga otunda. Fiqhi yekulamula nga ofudde. Kitegeeza nidhamu lhaya ye program yaki y'obulamu omuntu kwateekeddwa okutaamu. Fiqhi yekulungamya ng'ogenda okusaala kino kituufu kino si kituufu. Irimu eyo neeba nkulu nnyo. Kyova olaba nti olw'okuba yo fiqhi etambula n'omulembe abantu gye basinga okwettanira. Naye irimu ezikulembedde zo nga zinnyo zirimu fiqhi n'ebitali ki, naddala tafsiri ne hadisi zirimu fiqhi n'ebitali fiqhi. Oluvannyuma osome ilmu siira, osome ilmu siira, bye byafaayo bya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Naye tulina irimu endala gye twagayalirira abasiraamu naddala ab'omulembe guno, ilmu ladab. Irimu yaki naye irimu yeetongodde. Kyova olaba Ibn Sirin rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Ibn Sirin aga nti kanu yata'allamuna al-adaba kama yata'allamuna al-hadiya oba kama yata'allamuna al-ilm. Kanu yata'allamuna al-adaba wal-hadi kama yata'allamuna al-ilm. Beyigirizanga empisa n'enkola nga bwe bayigiriza irimu. Empisa beyigirizanga neeyigirize. Hasan al-Basri n'atugaa nti in kana arrajul liyakhruja min adabin yata'allamuhu as-sinina thumma as-sinin. Omuntu yali tasobola kuva mu mpisa ze yeeyigiriza emyaka oluvannyuma ki myaka ayiga mpisa azikolerako bwe zimukaluubiriza n'agezaako paka lwazimanyira ne zifuuka ada. Omu ku bamanyi abakulembera yayogera ebigambo bino mubiwulire. Yagaa nti omwana we n'amugaa nti jalisi lfuqahaa walulama wa khudh min adabihim. Tuula n'abamanyi, tuula n'abantu abakuguka okulamula kw'obusiraamu, empisa zaabwe zitwale zeeyigirize. Fa inna dhalika ahabbu ilayya min kathirin min alhadith. Kyesinga okwagala okusinga hadithi ennyingi omuntu zaayiga. Omuntu okuyiga empisa kisinga okuyiga hadithi ennyingi. Omulala n'aga nti baban tata'allamuhu min al-adabi ahabbu ilayya min 70 baban tata'allamuhu min al-ilm. Omulyango gumu gwoyiga ogw'empisa gwe mulungi gyendi okusinga emiryango emeka? 70 egya irimu. Kuyiga noyiga ogwa ikhilas, noyiga ogwaki, noyiga fiqhi, omulyango gwa zaka naki. Omulyango ogumu ogw'empisa gwe gusinga okusinga emiryango 70 omuntu gyayiga. Irimu
ebyoggerwako bingi naye muwulirize ku bukulu bw'okweyigiriza empisa. Imaamu Shafii, naam, imaamu leero mmuleese nnyo. Bamubuuza kaifa shahawatuka lil adab, empisa ozirinamu mabbabbanyi ki? N'agamba inni la asma'u lharfa minhu, amabbabbanyi gennina mu mpisa mpulira ennukuta emu ey'empisa, ennyukuta emu oba ennukuta emu eyaki? Fa awaddu, nenneegomba law anna a'dha'i law kana laha udhunan, singa ebiyungo byange byonna bibadde n'amatu nabyo ne biwulira empisa eyo gye mpulidde, nabyo ne gibibeera nti bigiganyirwamu, ebiyungo nabyo bigiyiga. Empisa emu Imaamu Shafii gy'aba awulidde nga tagiwulirangako. Ne bamubuuza kaifa talabuka lahu, empisa ennungi ate gwe oginoonya otya? Ngeri ki gyonoonya empisa ennungi? Imaamu Shafii okunoonya obunoonya empisa aga nti nzinoonya nga bwolaba omukyala abuliddwako omwana we, naam, omu nga gwe yazaala yekka mu nsi. Mulowooza omukyala oyo anoonya atya omwana we? Bwatyo Imaamu Shafii bwe yanoonyanga ki? Empisa. Sufyan bunu Uyayna rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a naga nti Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ku nsonga z'empisa zonna tuzijja ku nabbi ye mizaanul akbar, mizaani esinga obukulu, alladhi tu'radu alayhi al-ashya, kwetuyanjula ebintu byonna, fi khulqihi, mu mpisa ze, wa hadihi, mu nkola ye, naam, wa siratihi, n'ebyafaayo bye. Fama wafaqaha fahuwa alhaq, ekikwatagana n'enkola ya nabbi gaba mazima, ekyawukana n'enkola n'ennabbi n'empisa za nabbi fahuwa albatil, bubeera buki? Nolwekyo twagala tumaliriza eddarusi olwaleero ku mpisa, ku obulungi bw'okunoonya okumanya. Aya nyingi era mwali muziwuliddeko. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma, Allah asitula abamanyi mubakkiriza amadaala. Allah akkiriza abamanyi mubakkiriza amadaala, kitegeeza nti abamanyi balina eddaala lya waggulu. Nabbi naga nti waqul rabbi zidini, asaba Katonda amwongere ki? Teyamusaba amwongere sente, amwongere bukulembeza, amwongere bakyala balungi naki. Waqul rabbi zidini, lwaki asaba Allah amwongere irimu? Kuba irimu miftaahu kulli khair, kyekisinzo kya buli. Mwe bwe muba mwagala, naam, wano mwajja kukolawo ki? Era mwalumba wakuŋŋaanira baki? Bamanyi, abamanyi bakuŋŋaanira wano mu ttendekero, mubayigeko. Temuyinza kukuŋŋaana bwe muti nga mukuŋŋaana eri juhaali, eri abatakola ki? Abatamanyi. Bwe muba mulonda abakulembeze, mulonda batamanyi. Bwe muba mugenda, naam, eri abasawo, era munoonya bakola ki? Kitegeeza nti irimu ya mugaso. Ekimu ekiraga ku mugaso gwa irimu, kuba nti ebirungi byonna biri mu irimu, ate buli kibi kiri mu butakola ki? Mu butamanya. Kati wano noolaba obulwadde bwe tuyina e Uganda, omuli mu nsi omuli abayivu abadiguri, ne balonda bayimaamu, simanyi balonda baamiru, simanyi balonda baani, bajjayo abatamanyi kuba be basinga okwogera ennyo, ne balekawo abamanyi. Ekyo alamatu, ke kamu ku bubonero akalaga attaakhuru, nti abantu tuli mabega nnyo. Wasuu lfaham, tutegeera bubi. Wasuu tawiya, kyekimu ku kabonero akalaga nti neniya zaffe ki? Nfu. Mubimu ku bigambo ebyajjibwa ku Umaru, ebimu ku bigambo ebyajjibwa kwani? Yaga nti abantu, ebino biri mu kitabo bakiyita Sharhi Sunna n'ebitabo ebirala ekya Imam Bagawi, nti Katonda bw'abawa, naam, ne balonda abakulembeze baabwe nga balina fiqihi, baba bawonye era nga bajja kwesiima
naye balonda abakulembeze la fiqha lahum baba bazikiridde era tebalina tebagenda kugenda mu maaso. mwemutunuulire kati embeera eriwo adamu lfiqh fi ddin, adamu lfiqh fi maatha, bwoyogerako nga basiikuula abatamanyi, nga bakuwalana, nga bakwogerako kino nakiri wahakadha. naye embeera eriwo abasiraamu okweyawulayawula, abasiraamu bingi nnyo ebiruma, kulembeza abantu abatamanyi abasiraamu. ebyo byonna biraga butamanya, biraga niyambi, biraga butakulakulana wahakadha. baddu ba Allah balungi, aya kuyirimu nyingi nnyo. hadisi z'owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nazo nyingi nnyo. nja kubawaayo hadithi emu egamba nti omuntu bwakwata ekkubo ng'anoonya okumanya katonda amwanguyiriza ekkubo lyaki, neega nti wa inna alalima la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ard hatta alhitana fi jawfi lmau fi lbahar. omumanyi ebiri mu ggulu ne mu nsi byegayirira Allah amusonyiwe okutuusiza ddala ku byennyanja mu mazzi. byegayirira Allah, waliwo ensonga lwaki ebyennyanja byegayirira Allah n'ebiri ku nsi byonna. nabbi naga nti wa fadlu lalim ala labid, obulungi bw'omumanyi ku muntu atya obutya Allah naye nga si muki, kiringa ngaomwezi we gusinga nga gujjudde ennaku 13, 14, 15 nga bwogula we gusinga sairi lkawakib, emunyenye zikoze eki. nayogera ekigambo nze ekinoonyesa irimu ennyo nnyo, naga nti wa inna alulamaa warathatu, abamanyi bebasika bannabbi. mu bitonde byonna teri kitonde kisinga kitiibwa bannabbi. bwe baba nti bannabbi bebasinga ebitonde byonna ekitiibwa, kati kimanye nti tewali kitonde oluvannyuma lw'abannabbi kisinga basika abaabwe. wa inna alulamaa warathatu. ekirala ekikulaga obukulu bw'abamanyi, mu bitonde byonna katonda byeyafuula usata, abawakati, abali wakati we naki n'ebitonde bye. abamanyi be bakutuusaako katonda kyayagala, bo bali wakati. ekyo kikulaga obukulu bwaki, bwabamanyi. kyobola nti hadithi ekugala nti wa inna alulama warathatu lambiya, abamanyi basika baki. naye bannabbi tebasikiza dinar wala dirham, tebasikiza bantu nsimbi wadde sente, tebasikiza bantu kyabugagga. wa innama warathu lilma, abannabbi basikiza bantu ki, irimu. faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir. muntu bwe yekwata ku irimu aba yekutte ku mugabo omunene nnyo. annaasu min jihati tamthili akifau abuhum adam wal ummu hawau wa idha aradta binisbati min dhawi fakhrin fa inna nisbatana at-tin wal ma'u ma al-fakhru illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahda adillau wa qimatu kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u fatlub li nafsika ilman waktasib adaban fannasu mauta wa ahlu al-ilmi ahya. abantu fenna twenkana kubanga kitaffe ye Adamu ate nnyaffe yani. oli waaba ayagala okwewaanira ku banne olw'ekyo kyonna ekimwemwanyisa yeewaane ku lwakino, kuba ffenna tugwa mu mazzi ge mmanyi ge twavaamu n'ettaka mwenna mwe twatondebwa. ali naaga nti mal fakharu illa li ahli lilmi innahum, abasaana okwewaanira ku balala be bamanyi. lwaki? ala lhuda liman istahda adilla, balungamu ate balungamya abaagala okulungama, oba abababuuza kulungama babalungamya. naga nti wa qimat kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, ekitiibwa kyo kyekyo ekintu kyokola ngaokirongoosa, ngaokikola bulungi. nam nagamba nti waljahiluna, naye abatamanyi li ahli lilmi a'da'u, bawala n'abamanyi. n'amaliriza ali ngaaga nti fatlub li nafsika ilman, beera ngaonoonya okumanya. waktasibu adaban, ate okole ki? waktasib
opakase empisa ennungi, beera wa mpisa. Fannaasu mauta, abantu bonna bafu, wa ahlul ilmi ahya, abamanyi bebaki, abamanyi bo balamu. Sijja ekyo kigaziya nnyo. Imaamu Shafi naga al ilmu ilmani, ilimu ya miteeko emeka? Ilmu lfiqhi lil adyani wa ilmu tibbi lil abdan. Amakulu ilimu nkulu nnyo, ilimu ya fiqhi, kuba byonna byemwagala mubibuuza bafukaha bakuguka kulamula kwa busiraamu. Ate ne ilmu tibb, ilimu yaki? Ate mukimanye nti okukola sunna zonna zemukola kirungi muzikole, naye sunna ezisinga kwe kunoonya ki? Ilimu. Ilimu ogwo okusinza Katonda kuyamba gwe wekka, naye ate amanyi ayamba yeyamba nayamba naki? Ibaada zo omugaso gwayo gukoma ku nsi, naye ilimu omugaso gwayo gukola ki? Ibaada zo zikuuma gwe, naye ilimu ekuuma busiraamu bwonna. Bw'oba otunuulidde emigaso gya ilimu baddu ba Allah mingi, mubeere nti mufuba ilimu mugiwa obudde. Abasiraamu diini yaffe yakusoma, diini yakweyigiriza. Buli kyonna ekituyamba ku nsi, buli kyonna ekituyamba ku akhira, obusiraamu bwatukubiriza tubeere nga tukola ki? Tukikola. هذا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ والله وكافة مشيك وفروه مني وسيما إبادة يويا تمني سيشيشيا. Naam, otula okutola omumanyi. Naam, tusinza ibaada y'omuntu atakola ki? Atamanyi. Ekyo simanyi nti bwe kiri, wabula kyemmanyi nti nawe omumanyi bw'aba yeebase olw'okufuna amaanyi anoonye irimu, abeera muki? Abeera muki? Mu ibaada. Ekyokubiri, bayinza okuba nga abayogera ekigambo ekyo insaha bwe kiba kituufu, bategeeza nti omumanyi okwebaka kwe kuba kuwummula, afune amaanyi asomese abantu, so ate nga gwe ali mu ibaada zo zikola ki? Ziyamba gwe wekka. Ekyokusatu, bayinza okuba nga abayogera ekigambo ekyo bagendereramu abantu baleme gayala kunoonya ki? Irimu. Newankubadde omumanyi abadde yeebase asinga ali mu ibaada, bwogerageranya omumanyi okwebaka obwebase nga asinga gwe ali mu ibaada, obeere nti ebigambo bingi ebyayogera mu bulungi bw'okukola ki? Bw'okumanya. Naye kyetutunuulira kiri kimu, biri mu Qur'ani oba biri mu hadisi za Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Bingi byayogerwa mu bitabo, abamu ne bagaa nti omusaayi gw'omumanyi gujja kupimwa gusinge omusaayi gw'abaafa mu ddiini. Bagambe nti ibaada emu ey'olunaku olumu olw'omumanyi lusinga ibaada z'omuntu atamanyi. Ebyo byonna ebisinga byajjira mu makubo nga maki? Si matuufu. Fala natamidu alaiha, tetukola ki? Tetubyesigamako. Naam. Abuuza njawulo ki eri wakati wa sharia ne abuuziza enjawulo wakati wa sharia ne fiqhi. Ekyo nakiteeka mu muzakira gwe nasomesa abavubuka bano, nga weebuzaabuza alfarqu baina sharia walfiqhi. Naam. Era abamanyi abawandiika mu bitabu tarikh alfiqhi alislami bakola ki? Bakinyonnyola. Sharia kitegeeza atariqa ki? Ekkubo. Kati ekkubo lyo liba ggazi, liyingiramu ibaadaati, okusinza n'okutalikola ki? Kusinza. Munfuna bulungi? So yo fiqhi esinga kutunuulira ibaadaati kola ki? Kyova olaba nti Allah aga nti walikullin minkum ja'alna shir'atan wa minhaja. Sharia kwegamba olulimi kitegeeza amazza amasengejjevu,
ebigambo ebibi nkalubirira okwatula. Naam, almau swafi, almau aswafi. Kati sharia muyingira mu aqida, muyingira mu adabu, muyingira ebintu bingi nnyo, so nga fiqihi, naam, muyingira mu alilm bil ahkami shar'iyya, kumanya mateeka gaki ga busiramu. Ekigambo sharia kigazi nnyo okusinga ku kigambo kyani, ku kigambo fiqhi. Wallahu a'lam. Naye nga muzakiro omwo twawa ensonga nga 3 oba enjawulo ya mirundi 3 wakati wa fiqhi nani ne sharia. Naam.